Wachi Uganda etindi ngimbo. Oh, kwogereza bitumbu ebirala ku nsonga ya Federo. Kyeyoleka mu bwatumbi kati omulwanya mu. Bwe yatwala ebirowoozo mu kakiiko k'oweekitiibwa Ssempe wa maama. Nti Uganda bwetanira Federo naye bannanga abavubuka wagire kabaka wa Fondo kubanga Febe yeesiga. Good man, Jingo Sho. Federo, Uganda, tu savais bien faire.